Nogwanga mpulirisa nkwanirizako maulire gannaku agava munda mugwanga erya Lebanon. Amaulire galaga nti abantu abali 8 basobodde okubanga battibwa ate 12 mulusanfu 50 ne bafuna ebisage ebyamaanyi. Kino kivudde ku ki? Kivudde ku pegas oba ebyuma oba machines abakambwe aba Hezbollah zebadde bakozesa okubwatuka ne zitta abantu saako n'okukosa abantu ab'enjawu. Uliriza nkunyonyole. Onako olweggulo, Prime Minister gwange lya Israel amanyikiddwa nga Benjamin Netanyahu yategeezezza nti bagenda kugula olutalo ku gwange lya Lebanon. Saako n'abahuusi okuva mu gwange lya Yemen. Jukira abahuusi bano baakasuka ebikompola mu Israel nga bakoze ebikompola ekike kya hypersonic a ballistic missile. Wabula, mu mambuka g'eggwanga lya Israel gye tusanga eggwanga lya Lebanon. Kakati ku nsalo za Israel ne Lebanon waliwo abantu abaali baddukayo olw'ebikompola Hezbollah ebyezeekasuka mu Israel. Hezbollah kabinja k'abakambwe kalwanira e Lebanon. Kakati onaku lw'eggulo Benjamin Netanyahu yategeezezza nti abantu ba Israel bagenda kudda maka gaabwe era n'ategeeza nti bagenda kukola okulwanagana okw'amaanyi oba bagenda kukola obulumbaganyi obuwerako mu mambuka g'eggwanga erya Israel ge maserengeta g'eggwanga erya Lebanon. Kati bino nga yakamala okubyogera, amawanga gavudde ne galabula Israel ne gaga nti singa mukola ekintu kino kitegeeza mugenda kuba mukoze olutalo lunene mu kitundu kino. Zibadde ziri sawa nga 12 ez'akawungeezi. Amawulire kwe kufuluma nga galaga nti abalwanyi saako n'abantu ba bulijjo oba oyinza bayita ba informers ababadde bawa amawulire aba Hezbollah basobodde okubanga ebyuma bibadde bakozesa bibwatuse ne bitta abawera atabula ne bagenda mu malwaliro. Bategeezezza nti abali eyo mu 12 n'okusoba bali mu malwaliro, kyokka abantu nga 2 be bali mu mbeera embi taasulewo taasiba oyo ali ku mumwa. Amasimu simanyi ne communication tools endala zebadde bakozesa zibwatuse. Amawulire galaga nti akabinja ka Israel akabinja ka Israel ke bayita Mossad kino kye kibinja ekiketera wabweru w'eggwanga erya Israel oba ekya intelligence bongedde okubanga bategeeza kyandi bakyahakinga devices zino omuli amasimu, omuli computers, omuli kamera, omuli devices endala aba Hezbollah zebadde bakozesa okusharinga information ebayamba okubanga bakuba eggwanga erya Israel. Nti kakati Mossad eyinza okuba yahakinze ebyuma bino ekiviiriddeko ebyuma bino okubwatuka bwe bityo ne bitta abalwanyi abawerako atabula ne bagenda n'ebisago ebyamaanyi. Wiiki ewedde amawulire gafuluma nga galaga nti omukulu amanyikiddwa nga Sheikh Hassan Nasirara ono akola nga Secretary General w'akabinja akamanyikiddwa nga Hezbollah yasobola okuba ng'ayita abalwanyi bano n'abategeeza nti muddamu kubanga mukozesa amasimu kubanga amasimu gano gayinza okubaleetera ekizibu ekinene naddala WhatsApp ne simu za smartphone. Yabaga nti amagye g'eggwanga erya Israel gayinza okuhakinga amasimu gamwe ne gabatuusaako obuzibu. Kale n'olw'ensonga eyo mugende maaso n'okubanga mugeewala balabika abamu tebakiwulidde. Israel ng'eyita mu kabinja ka Mossad okusinziira ku mawulire agaliwo galaga nti yahakinze amasimu gaabwe gonna saako ne tools endala zonna zebadde bakozesa okukomunikeetinga neze explodinga. Abadde akutte essimu nga gyakozesa message olubadde okutuuka zonna negenda maaso n'okubanga ebwatuka. Abadde bayina zino zi power bank, ababadde bayina bu computer obutono, abadde bayina bukatooki as long as kyobadde okutte nga kijjirako message okuva mu Hezbollah oba okutuukiriza ebigendererwa bya Hezbollah kisobodde okubanga kibwatuka era abalwanyi abawerako mukwano gafatuliriza basobodde okubanga bavaawo nga bali bubi era ambulance zirabiddwako mu kibuga ekimanyikiddwa nga Beirut nga zitwala abantu bano mu malwali. Kyokka ekyennaku ambasada w'eggwanga erya Iran mu Lebanon amanyikiddwa nga Mojitaba Aman y'omu ku abo abasobodde okubanga bafuna obuzibu naddala zipeja zino bwe zibwatuse. Kino no kyongedde okubanga kyeraliikiriza. Jukira olutalo lwa Iran ne Israel lubadde lukyabindabinda ne gye buvuddeko waliwo okulwanagana okwaliwo okwali okunene. Israel bwe yasindika ebikompola e Damascus musajja w'aba Iran amanyikiddwa nga Muhammad Reza n'agenda maaso n'okubanga afiira ku embasi saako n'abalwanyi abalala b'akabinja kamanyikiddwa nga Islamic Revolutionary Guard Corps nabo ne bafa.
kati nchilo chike unako ruwale raka ungezi njaga lo kutegeza abahezibora bazemu na te okubanga bafirwa ebintu ebirala amawulira agata na kubanga gaka kasiru ge mawulira agade galaga ntine mutabani wa Sheikh Hassan Nasirara adumira akulira abahamaz abahezibora nti agenze maso no kubanga afira munje genu wabulaga notegana kubanga gaka kasirwa government ya Israel itaina che yayo gedde choko kusinzira ku mbereri wo eraga nto bulumba ganyi buno bwonna bwandi banga buvudde ku kibinje che cha Mossad chensobodde okubanga akutegeeza mukasera kan Israel yasobodde okuvaina etegeze ne warninga ne government abahamas ruwana gana nabo ne tugenda kutanduka okugula entalo mu katundu kanoko naka tusemberede jukira amawanga nga Lebanon amawanga nga Yemen amawanga agogo na getolo dao Palestine gonna gaina olutalo lunene kugwange lya Israel. Israel chategeze ganti kakati focus tu ino kujija kuba Hamas tuongere okubanga tunuuliza abakulu bana abalala. Kakati onako olwaleero njagala okutegeeza nti aba Hezbollah basobodde okubanga bafuna dozi ebadde eyomutawana. Jukira aba Hezbollah bano mukwano gafatuliriza bebamu ku bantu abaze bakasuka ebikompola munda mu gwange lya Israel saako ne mbitundu ebirala ebyenjawulo. Goberera likinga subscribinga tujja kwongera okubanga tweyongereyo n'emboozi endala.